Mawulire ganaku of which mwenamwena njagala mwewulize nyo story eno nenga njagala soko babuza ako kansubye mwenye namwena mulimali dad sana ensonga za Evelyn Lagu obebya Evelyn Love biyongedde okubeera ebibi era nga munnange wenjogerera omukyalo ono yazzeemu okubanga awulirira ddala obubi ennyo olw'ensonga nti nno abasawo bamugambye bamuwadde amawulire amafu mujjuke muno Evelyn Lagu ono nzijjukira was 2012-2013 awo Evelyn Lagu ono yalina omusajja nga bamuyita Lagu eyali omusudan era muteekamu akasente ennyo 2014-15 yao na mchawa na sigaza linya ilawa singate mwama nyalinya ujiriava na imba kaimba anga kaimbi na mwana mwaneza manjidu anga Dictator Mark niyafuna hao omkozo woku CBS episode yalea kura kurikodi ne mwana mwaneza manjidu anga Jackstar 2013-14 yao kushoba alinga wajita katongo na yenga Dictator Mark na mwimbida kaimba wakari akama njineva nange Lawrence ensene tuimaizawe Evelyn Love, or Evelyn Lagu, we say the guy in it fuba, Go man, in it fuba. Oshaga Lawrence, Neri, so Evelyn Lagu, kola because what? Never said that never ika. Now kola what? I said that never kola chi. Never ika. So, Bambi, buchanga banga wa mindi by then as any leader still move. I mani duanga wasuwa iri family. Ten never tagenda bulu. Never tagenda bulu. Njio ne mana mlezi duanga Dictator Mark. Never ukana. Era mukumaro kwa ukana o nafuna ya o musajja o yari ya unga mpereleza nyete vya agenda wala nyo. Wabula Evelyn Lagu ono, one year ago, ni yavayo na tegezo urade wa yari ya ina, edanga urade unawali wachi wa nsigo. Nsigo zinu nitufuna agendo jimuwa, na yogu zivu wajia antino, akasente kaite kariyo, nitongero muso ondea, nitu ingira umukala antino, corona, nitumukule ya kawashi, kawashi ya vamo bukade lukaga, then mama na chove, kufamu seta usini vamo ngena muka akasente, mungu kile vye na kasiro yu, na wabula Evelyn Lagu ono, na sente ngaita gogo, kade wali bibili musavu, of which sente zari nyingi muko. But thank God sente zinu zara vika, niyatu wakalo kwa zomu kwa manjidua nga jeno salimu sale, ya mwa yoko kasente, nani swa dochi manyeji? Mwayoko kasente era Evelyn Lagu ono buchanga wanga wa mindi wakuwa ni waingira wao abantu abagale byabwe okuli omukulu amanyiddwa nga promoter Vegas Rolling Stone na tonyo promoter Vegas so yatunyonyole lwaki Evelyn Lagu alemedde take nga tubagenda mukolako operation nga ita Emitwalo ebiri Ejja dola nga ate yakoze ekya asirisi. So ne bapepe yawo tubalabe munyonyo tubalabye eno tubalabye eri and then Evelyn Lagu nalinyonyonyole mutabani we is it Fred? Ye Fred mutabani we? Yes, Fred, we were getting a take, Evelyn Lagu ono, na meeting abasawo. Naye abasawo, ne batandika okukola analysis, oba dinalysis, ya siri nyo musawo sijja bimanya nyo, ne bamukebera, bagenzo kizuula nga Evelyn Lagu, obulamu bwe butini nnyo okusinga operation bagenda omukolako. So ni bagamba obulamu tebusobola kumuwanirira kumukolako operation yeno, kulaba muno bamuwa kidney transplant. Nti mutabani we tasoa kumuwa chibumu nsigo kubango obulamu bwe butini nyo we buti wabula Evelyn Lagu bino bigenzo okubeerawo nga asigazza mutwalo gumu ogwa dola kubanga n'ebiri personal manager adademu adagisasulira wabula abasawo ne bamusaba emitwalo ebiri Ejja dola okusobola okumuteeka ku dinalysis oba kemotherapy emanyago mujja kusitwa sijaga kemotherapy asobola okubanga awanirira obulamu bwe mpaka ngakomyewe mu ggwanga lya Uganda. Katamule gengulete de lwaki na gambia Evelyn Lagu bicharanze emitwalo ebiri Ejja dola tejiriwo era yavuddeyo nakubira abantu omulanga ku Facebook ye n'abagamba bambi mwena bekikwatako munyambe nsobola okubanga nyambibwa nsobola okufuna akasente kano nsobola okuvaayo mu ggwanga lino lyattake nkomewe waka wabula embeera ebadde ekyali bweto abantu ab'enjawulo ne bavaayo ne bagamba naye sente zino zasoka okusonda zaalagawa wabula kyenjagala obagamba ebya sente bino saagala biyingiramu nnyo naye nga ensonga nga bwe ziri ziraga nti nno Evelyn Lagu yeetaaga emitwalo ebiri Ejja dola zino muze Uganda bubeera obukadde 72 wabula before that nga tanadda Kampala wabula saa zino sente zalina mu nsawo ye ziraga ayinamu emitwalo omutwalo gumu ogwa dola that is approximate million 38 eza Uganda era nga awo yeetaagayo omutwalo gumu gwe tulina omusondera wabula gwe nali njogeddeko ne mutabani wa Evelyn Lagu ku makya ga leero nantegeeza muno sente ezo si zaabwe wabula sente zaabwe sawo kulaba muno bagezaako okuba nga bamuteeka ku ddagala ne analysis eno asobole okuba nga akomawo e Uganda
atenga achari mulamu. So embera even lagu na amaulege echa yongere okwera likiriza abantu naye abantu abenjalo tebanna vayo kubanga bajogerako because weven ya lockdown eyo mundi ogokubiri etwaliddemu abantu banji nyo ate mu mbera efanaganako bweto. So twagala okubanga tusabira mwana muwala manyidwa nga even love wa even lagu mwena aliye yo which maybe igenda ku page oso kubanga yongere musindikira akasente kanona ye nga abantu nga Vegas promoter njaka lobba ku bilomulanga muveyo mu edinge campaign yeno abantu basoko kusondera even love sente omuntu alo ku million 3.8 oshegede DJ Bush baby wanera no nyamiyo 15 na azifuna era katagenda genda mu operation na ye chana kunyo era chiruma nyo okula muno Vegas promoter wali wanongo pepe ya no mukazi omulaga muno omuwadde obulamu obulungi omulimbi erimbye omututte munyonyo omusuziza mu hotel ezebbeyi kati simanyo wa sente yali akozesa kuzize oba sente yali akozesa kuki kuza kuzani kuza even love oba even love live even love simanyi wabula Vegas promoter vayo kwa chimanyi wana Uganda banya bagala okulaba omukyalo nongo obulamu bugenda maso okwate oheading campaign eno osokulanga okola ki tuteeka ate obulamu bw'omukyalo ono ku level eddako ate kubanga eggwanga kyakwaki kyamwetaaga. So ka gwego mulanga gwange sigenda kusuka waawo naye nga kyenjagala okugamba bagwe omuntu gw'okusesa subscribinga owokola wa channel eno genda wasawo subscribinga amale tuchakuleta manji nenga ebya even love bikyalanda nja kuba keepinga posted na bice bigenda maso mulamu bwe ate tusobola okubanga tukwaki nga twongera okubyetegeeza n'okubitegeera manya nze KingSmith sikola nze ka nkola ne mwana mulenzi Salores njagala okubibaza mwena atu abirano mu ggwanga lya Uganda abatu abire Saudi Arabia Bahrain Qatar United Arab Emirates mu Middle East mwena n'abatu abira mu ggwanga lya America mwebali nnyo okubanga mutraba fe bakabaka bo lugambo anu mu Uganda yale tugenda kusubiza chana atugenda kusubiza olugambo bulikana kubulikana ku ne kusingawo.